Kadama TV, Kadama ayagala kumuwa ku magezi agamba nti bamaze omwaka mulamba nga tebamusasula. Kyekiri kye twabagamba nti omuntu ayinza okugamba kijja kitya, naye Abawarabu buli omu bayita mu ngeri ez'enjawulo okubeera nga balyazaamanya bakadaama. Ono ate kiki ekyanjawulo nti yali akutteko n'emyezi 7 n'agiwa boosi we azimusukumire, naye ssente ezo n'azirya. So amaze omwaka mulamba nga tasasulwa ssente. Ayagala ku magezi naye nga mukwano gwe yatukontakitinze n'atubuulira sitori ye n'agamba nti Kadaama ono tali mu mbeera nnungi era nga omusaala gwe gwonna gwaliba ogw'omwaka mulamba, kakyanga agenda bweru kukola bakamuwaako ssente za myezi 2. Kale teebereza omuntu n'ova e Uganda ozze kulabirira famire yo oba ozze kubeera nga naawe weekwasaganya okubeera nga obulamu bwo butereera, ne kibeera nga ssente z'ogenza okukolera zonna bazirya. Ate ng'ajjukira omuntu w'atasoboledde kusasulira myezi mitono, mwezi gumu, myezi 2, si kiwa nti asobola okukwata omwaka mulamba naawe kusasula. Katuwulirize mukwano gw'emboozi eno engeri gy'agisengekamu. Kadaama gye balekosebwa kansuubira oli bulungi. Kaakati bulijjo nteesa naye ku luno nzena kizibu, neetaaga buyambi bwo bw'oba olina engeri yonna gy'osobola okunyambamu, oba omuntu yenna bakubawuliriza wasobola otuyambamu oba otuwa ku magezi. Nina omuwala mukwano gwange twayita mu kampani y'emu, naye omuwala alina ekizibu, abanja bakama be omwaka mulamba ogw'essente. Amaze n'emyezi kati omwaka gumu n'emyezi 4, naye kati bw'aba abanja omwaka gumu kitegeeza bamuwaako emyezi 2 gyokka. Naye ng'essente ezo we zijja okuwerera omwaka ogumu, yasooka n'abeera n'essente endowooza za myezi 7, n'azikwata n'azibawa, n'aziwa boosi we azimusindikire. Boosi n'akomawo n'amugamba azisindike, kumbe teyazisindika, baazirya. Ne batandika omubuzaabuza. Kati simanyi oba ssente ezo yali azisindikidde muntu oba yali azitadde direct ku akawunti ye, naye kyamutwalira ndowooza ebbanga okitegeera nti ssente mu butuufu tezikola ki, teziriiyo e Uganda. Kaakati n'abeera nga n'esalala obusalary ng'ababanja okuva Desemba nga tebamusasula, tebamuwa ssente. Naye bennyini baali baateesa ne bamugamba abagumiikirize bajja muwa ssente mu kisiibo. Kati ekisiibo bwe kyatuuka n'ababanja. Bwe yababanja ne bamugamba tugenda kunoonyezaayo omwezi gumu, endala tujja zikuwa lumu, kontulakiti yo ng'eweddeko. N'abagamba tekisoboka, ewaffe ssente bazeetaaga. N'agaana okukola, n'alemera mu kisenge. Ne beekalakaasa bakama be. Omusajja kyava amugamba oba togenda kukola, tambula ove wano. N'agamba sirina gye ndaga, mpozi nga mumpadde ssente zange. Omusajja n'amugamba paakinga ensawo yo. Omuwala n'apaakinga ensawo. Kati mbu bwe bali amaka ebweru waliyo ennyumba, oba gye wandiise oba nga boys quarter, oba gye wandiise nga sitoowa, kiyumbayumba naye nga kiri bweru wa geeti, naye nga nakyo kyabwe. Omuwala n'apaakinga ensawo ye, omusajja n'amugamba fuluma, n'amufulumya n'amutwala mu kiyumba ekyo. N'amugamba oba togenda kukola, beera eyo. N'abeerayo ennaku zeeka zaaweranga oba 4 oba 3, naye nga talya kubanga twayogera naye era ng'omuwulira n'eddoboozi nga likutte naye nga njala. Kati twali tukyayogera naye ku ssimu, ndowooza ne balaba ng'akyajinga kuba kiyumba kyalimu amasannyalaze, ne bajja ne baggyako amasannyalaze. Kati ffe ne tumugamba oba baggyeko amasannyalaze, genda ku poliisi.
kati yali amaze okwogerako ne bazadde be e Uganda ne bamugamba genda ku ofiisi mwe yayitira kumuleeta eno. Ne bagendayo ne bali aba ofiisi mbu bamuddamu kimu tigenda ku poliisi. Muwala n'agenda ku poliisi ne yeetwala yennyini ku poliisi. Bwe yatuuka ku poliisi ne bakubira mukama we n'ajja n'amunona ku poliisi n'abagamba kati olwo nga tannabagenda ku poliisi ne ofiisi eyeeno twagezaako gikubira. Abaana bagezaako okwogera nabo ne babawa ennamba y'ono omuwala ne bamugamba ali mu buzibu bw'ati ne bw'ati naye ensonga ya butamusasula kuba okukolako yali akyakola naye ng'obuzibu bwa ssente. Ne babagamba bajja mmukolako bakyali bize naye mu wiikisi nga 2 bajja kuba bamukozeeko. Ne tulinda wiikisi 2 ne ziyitako ofiisi nga terina kyekolawo eyeeno. Kati bwe yatuuka ku poliisi poliisi n'ekubira mukama we n'ajja n'amunona n'agamba agenda musasula n'amukwata n'amuzaayo ewaka. Bwe yamuzaayo ewaka n'amugamba ne bamuwa olupapula ne bamugamba wandiika wano emyezi y'otubanja ne ssente z'otubanja otukolere. Bamugamba paka gwa 7 kuba ebyo byonna byaliwo mu gwa 5. Mugamba otukolere tuwemu emyezi 2 kati emyezi 2 gyali gituuka paka gwa 7 tukusasula ssente zo zonna z'otubanja tukugulira etiketi odde Uganda. Omuwala n'agamba sigenda kukola nga temumpadde ssente, mumpe ssente zange. Omusajja kye yakola ng'amugaba mu nnyumba endala. Kati gye yamugaba tetumanyi oba yali alina bw'abayita oba mikwano oba ŋŋanda ng'amugamba jangu nkutwala eno gy'ogenda okukola bajja kusasula ssente zo zonna. Omuwala ng'amugamba ate bali bansasula essente nga simpe mbadde nkolera nti gwe bajja kuwa ssente zo. Omuwala yasooka n'agaana, omusajja n'alemerako. Omuwala n'akkiriza n'agenda. Bwe yatuuka eyo n'akola. Yabeerayo wiikisi 2. Kati famire ye n'eteeka nnyo puresha ku bano kweno ennamba boosi neteeka puresha ku boosi omukadde omwana waffe ali luddawa. Kati ndowooza boosi n'abawa ennamba y'oli gye yali yamugaba batandika okukubira oli gye yali tugambe yalinga boosi omupya. Kaakati bwe baamukubira mu purosesi eyo nga bamukubira n'omuwala naye n'abanja omukazi ewapya gy'agenze n'abagamba ssente zange mmanja ssente bwe ziti ne bwe ziti naye baŋŋambyemu omugendo zimpa. Omukazi n'amugamba ffe ebyo tubadde tetubikola tubadde tetubimanyi bwe biba bwe bityo bwe biri leka tukuzzeeyo bagenda tufunira omukozi owaffe. Omukazi n'akwata emitwalo 2 n'agamuwa ewiikisi 2 ezo ze yabakolera ne bamukomyawo ewuuno mukama we omukadde. Kati bwe bamuzza wa mukama we omukadde era n'amuzzaayo mu kiyumba kiri. Talya, tanywa, tanaaba, talina masannyalaze. Kati era ne tumugamba omanyi tolina kyakukola, ddayo ku poliisi. N'addamu n'akubira poliisi n'addayo ku poliisi. Naye kati obuzibu obuliwo abadde ku poliisi kati omwezi guwedde kuba ebyo byonna byaliwo mu gwa 5 naye kati ne guno ogw'omukaaga guno guweddeko ali ku poliisi. Ofiisi ey'e Uganda terina kyeyamba, ofiisi ey'e Saudi terina kyeyamba, mukama we tajjangayo ku ofiisi. Kati kwegamba tetumanyi kikyakukola, tetumanyi kikiddako naye nga
tusaba buyambi bw'oba olina engeri gy'osobola otuyambamu tusaba otuyambe oba n'otuteera pressure ku bantu b'e Uganda bakubire ab'eno ofiisi y'eno simanyi naye ng'omuwala ali ku poliisi omwezi mulamba abanja essente mwaka mulamba ate nno ng'abadde bamuyisa bubi nga bamucunya buli kimu akyegulira kebere airtime kebibere byakulya naye n'essente zennyini tebazikola ki bagaanye zimusasula ne ze bagamba nti bamusasulako ate baziddiza ne bazirya. Ngenda kuweereza ku nnamba za ofiisi e Uganda naye nga kampuni mwe yayitira eyitibwa Kamwe esangibwa Bukoto ku siteegi ya Flobero Ngodde Ntinda ku siteegi ya Flobero era bw'oyimirira ku siteegi awo bw'oti ekipande oba okiraba era bw'otunula bw'oti kazimbe kakalina oba olaba ebipande byabwe naye tebamuyamba tebakwata ssimu kuba kati be babadde balina okuteeka pressure ku ofiisi y'eno nemuyamba naye tebafuddeeyo. Ngenda nakuweereza ennamba y'oyo omuwala yennyini naye omuwala oyo ssaawa eno tali ku WhatsApp bw'oba osobola engeri gy'osobola okwogerako naye oba oyina mukubira direct kubanga naye osanga yandibadde akkubira naye talina airtime ate naffe ffennyini eno tetulina ngeri bwe tumuwamu airtime olw'ensonga nti okusindika omuntu okugulira airtime oyinza okiyimba emyezi 2 nga tebaleetanga airtime kati talina airtime naye ng'essimu ye ngenda gikuwa omuwala bamuyita Aisha osobola mukubira direct ngenda nakuweereza ennamba y'abakama be